Mami mukwaya chichi. Kawadwa. Afande. Mukwaya. Kawada yuma. Kula. Omuntu nga ayagala munne akozesa obukujjukujju bwonna okulaba nti amulaba. Okitegedde akozesa obukujjukujju. Nga bw'akozesa obukujjukujju naye bwe walikozeseza n'ojja wano n'ondaba. Kati wano ndiwa.
Kate leka kumbuza abuza Kate goge mazima ebibyo mbitadde kunze ne sentebe werowoze osalewo kati toyogera bwotyo mukwano nkwagala kati gwe bagambye sikwagala siraba kwagala kwamu nawe Kate luli mukusoka wali onjagala naye kati ndaba embeera zo zikyuse bwe kubira simu sentebe simanya ate wali simanya ebyo si Kate nze mpulira nze mbikoye kuba binnumya bulumya mutwe Kate nze mbivuddemu kati kunze ne sentebe salawo bambi mukwano kati sibambi nkwagala kati gwe bagambye mba nkulimba nenze Kate ndinda kunkubulire kati gwe wona abogenda tuba tugenda bimala tutya Kubuzeko sente. Sente zibuzeko kubuzeko milioni 5. Naye tugenda zikita mawe. Obokwan sente zino twazisaze nnyo. Mbadde saba sente zonna. Ozituwe. Kati chairman, sikina kukola ndagano nga sente tiziweze. Uwa mtufu. Kwa sila chitokozana ndagano sawa zino za chiyo. Kazo uroji kwa lemi sana. Sita chisinga. Chitofu. Hamban kusaidi yo mba nkwa gira. Baby. Kazo uroji mengitu mtango ya vla mna kufana. Kati singo kwa ta sente zino nuzi zayo. Ulo uzagina kubeida ati. Just your midi on your time, Lucy. You want to know? One more as well, what we said in our tour. What more weeks, Billy? Midi on the time, I joke has to end. Stank it. May she money now? The cut your rooms in money enough for that. Ah, Mommy, is it? Send us in a visible cigar. Mommy, McGuire. Can't get it to love it? Mommy, McGuire. Hey, I sent it in so was it again. Hey, because you're empty. I'm going to go to the house. Yonna nzimuguziza emilioni 20 nasasulako Gachitaru. Eh, Jaji. I have a food day. Heba could be uncle. Catavans be Okunziba Kubachitaro. Baku be uncle. Name for it and bad the musty. Mkien Kokozamo quat. Mazibi and his suffering gumu. Aha. Yensonga. Ruachi nti otele kumubi, omutemu. Zemba dente, mkuru mkwa. Mutuhi. Favoku charu tumweko liriku. Hei. Urumutia. Aa, tuine bintu bino wamanga. Tuina ebipira. Hei. Tuina sede.
have yak. Hmm? Uh-huh. To in a petrol. Womu too. Hmm? Uh-huh. Fetu jamweko de la ku. Ngama teka wigaragi. So kuleki. Kuba mubi. Rudegid. Oyagala kutandika kutwali la mateka mungaro. Ah. Mukwai. Kati chuchisi intabudi. Akati yesi yakoze sezangaro. Yakoze sezangaro. Kati agenda kukuba. Hmm? Akuwene receipt. Ah. So kuleki. Ababi ababa bagabane receipt. Buserebu. Gweba agenda kukuwa. Hmm? Kwa tosobola kutereka mtu nguyo. Hmm? Iyo polisi fetu jisinga. Ate gulabe chintu chino. Hmm? Hmm. Uba buti uvukuzi. Nguja gara mtu mma. Hmm? Hmm. Nti omwe polisi. Hmm. Uwache ya mani tubukujiku. Tubuguana. Anze nsonga nazi kwasiza polisi. Iyo polisi. Egena mukwa mukola kongo buyinza evula gira. Bagenda kumukwata. What you wogambi? Yes. Eh? Bagenda mukwata. Wow. Hmm? Genda ava makaga. Chishi. Ataka tiongoba wangi. Eh? Sibu wanu wangi. Hmm. Na yaro digi dolabi kukoye. Kukoye. Chinda sisobola kukua. Sisobola kukua. Wabula kukua gendo kubwe nkoko kumaririza kwa gendo kukua. Hmm? Vawa. Eh. Genda. Vida. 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 Anti. Ani nange nera vida. Ngenda nera vida. Nti wano wendi si wano. Na ye gosiga doseka. Hmm? Osiga doseka. Gwa manyi. Tetu sobola kureka muntu akubba. Hmm? No beranga. Tadriyo kwa nagamba. Wenye ili. Katika bakupe. Biansibi ya kuleka. Nese kabiru mruko. Atofa yupo isi jamu kwa asaganya. Naikati. Juli. Wajia kumfuna mwuzibu. Mbwendo ba mpunge. Nanzi nami yonko gamba. Biji. Tolukuto mwenda duja. Ngalwa chuja mwuruto. Nesu wa azala mwana wajisuto. Juli. Tochukola. Tochukola luleke. Nee, ozikuli mtitiz. Ha, ipia dala. Chokaza sila anga msaja mtitiz inga buo. Chumani? Kati ngalwa chuja mwuruja. Kakati nuka mkubulida. Ukuja mwuru kwa mwuru. Kuyamba fi babi. Mm-hmm. Kubanga nze wenjira mbwenti Olubuto. Eno family, tata n'omwana bagenda kusigala kabwana angu. Uji, uchimanti okuja mu Olubuto, kisobola n'okuviira ko obulamu okugenda. I hear obulamu okugenda. Kwe bagambye mbunno okubeera eno tetumanyi bantu basobola kukola bintu bye tutegeera oba bintu bituufu. Kusika naawe. Nchinze, go tunuulide nye nsunga, nentu nsunga ya ngatiro jitunuulide. Nchinze nchimanyi. Juli, saka la kufirwa. Musikato genda kufirwa, kale njia kula na mwa wakatono wiki ngeo. Ndozo ulida, katiyo pitade muna ukuru wala. Of course, leso aduja mne eskalanga andi mno munga bulichu. Chukati ni mkubiro ozamu. Hebi china. Dokta, na kuate bintu bebyo na kuate chuma na chisindika. Ni chikwato kutu guo mwana kwe vi. Naska. Ula kujira kono mtimagu? Oguwani. Oguku. Nye na hawa mtimagu angeguli mungu kuto. Na ijuli eda bievi mungu. Bievi mungu. Usikwato tafayo. Zembanyi ngeri yo chikwala mungu chitagende. Kati promise me. Watumalo kumujamu. Nga?
Mukyakizito. Ntuuse mukyakizito. Ononye ekyo. Kukuwa mawulire. Egamba ogende. Yonkulu wali. Omubuuzo okole ki? Anti simbadde saagala nsange wano. Anti yogera ebikuleese onviire. Anti mawulire. Yogera. Sooka ondemere. Nkusaasidde. Bw'oba obadde waleese obagambye bagoye, olwaleero okulya kafu sikuwa wadde nnusu ekikumi n'enki. Mukyakizito, gano amawulire gayamba ggwe. Era ge gabadde gandeese kubanga nzize. Tulaba, nzize nga sitamidde na kutamiira. Oba gannyamba. Oba teganyamba, olwaleero sigenda kuwa wadde nnusu wanga. Bw'oba ng'ozze kumpa mawulire, googere otambule onviire. Bw'oba ng'owulira oyagala geesigaliza, genda. Siina wadde ekikumi kyo. Mukyakizito, ogasubwa nno. Mukyakizito, ogasubwa. Owaaye! Ludigi. Waani? Owulira Ludikya? Luswahili oba Lujapani? Mpulira Luganda. Kati bw'oba ng'owulira Luganda, nkugambye siina wadde nnusu ekikumi kyo. Tambula onviire. Mukyakizito. Nviira! Mukyakizito. Oba otamidde, oba totamidde, oba ompa mawulire, oba togampa oti. Gano nno gayamba. Ludigido, osagala kuntabula. Nkugambye fuluma enju yange. Gwe muntu atasobola kukolako olugambo wabwerere wabaaki? Nga ne kampani z'amasimu zituddiza minutes ne MBs. Gwe atasobola kukolako olugambo lwabwerere wabaaki? Buli kadde sente. Wanalala omuti gwa sente. Gwatuddeyo wansi waliyo entebe. Waliyo entebe? Tokatatu! Wanabyo. Gago ekyago gw'otuuza mu ntebe. Wanabyo. Ate ko ne gwe nawo kagama akakopola bukopo zimaze okalinga musambu. Obwedda nkuyita ng'olimuta. Obwedda nkuyita ng'oli ludda wa? Mama mbadde eri mu ddiro lye waggulu. Mu ddiro lye waggulu watereseeyo ki? Mama tewali. Obadde okolayo ki? Tewali mama. N'embeera wano netandika okwasama ng'omuntu omusiru. Kubanga gw'oli mu ddiro ly'ewaggulu. Ate n'okagamba akali wano kesirwaza bwesirwaza. Katunuulire. Mpapire. Leeta wano yangu. Mama, what did she?
ki? How was that? One of Jules, but now you come. Who could do it? Quit young with several Mugunda Bogatun. But now, what the Mugola chica cat? Hey,